Kabaka bwa Buganda bugenda kutandika okuddaabiriza ebintu ebyalekebwa Ssekabaka Mutesa asooka okulaba nga sigala jjukira mu Buganda awamu ne Uganda yonna. Omumyuka wa Katikkiro asooka oweekitiibwa Emmanuel Sendiwala yategeezezza bw'ati bw'abadde ku mukolo ogw'okujjukira amazaalibwa ga Ssekabaka Mutesa asooka. Ebyentambula bisannyaladde ku luguudo oluva e Kampala okudde Hoima, abantu babadde balindirira Ssaabasajja Kabaka wa Buganda abadde asuubira okwetaba ku mukolo gw'okujjukira amazaalibwa ga Ssekabaka Mutesa ow'olubereberye. Abantu bazimbye biyitirirwa wamu n'okubemberera ku nguudo nga balindirira omutanda era obwedda banyenya ne kugaliba enjole wamu n'okuyimba ennyimba ezisuuta Buganda. Wabula kibabuuseeko kukaba tema nti omutanda tagenda kulabikako eri Obuganda era ng'ono asindise omumyuka wa Katikkiro asooka oweekitiibwa Ambassador Emmanuel Sendiwala. Oweekitiibwa Sendiwala ategeezezza nga bwe kigwanidde okujjukiranga Kabaka Mutesa ow'olubereberye kubanga ye yasooka okwaniriza abaminsani mu Buganda abaleeta eddiini wamu n'obugunjufu mu Uganda. Okuyita abaminsani n'abasomesa abaleeta mu eddiini n'okusomesa abantu kyali kituufu nnyo. N'olwekyo ettendekero w'Obwakabaka eyasookera ddala Ssaabasajja Kabaka bwe yasiima n'aggulwamu erinnya lya jjajjaawe Ssekabaka Mutesa ow'olubereberye. Obwakabaka kati bugenda kubakana na kaweefube ow'okuzimba n'okuddaabiriza ebintu ebyalekebwa Ssekabaka Mutesa ow'olubereberye. Tusaanye tukuume era tutwale mu maaso ebyo byonna ebyatandikibwawo mu mirembe gye gijja ng'amasinzizo, amasomero, amalwaliro n'ebirala okujjukira ebyakolebwa Ssekabaka Mutesa ow'olubereberye. Omukolo guno gwetabiddwako abantu ab'enjawulo, bannaddiini, bannabyabufuzi wamu n'abantu ba bulijjo. Ssekabaka Mutesa yalamula Obuganda wakati wa 1856 okutuusa 1884 we yajjira omukono mu ngabo. Basirika Sara, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.